nawulidde obayizi kyasiye Rubongoya n'agamba olwo abantu abagenda boogera mbu kaadi balazigabadda ne bagenda nga beetuma ne kati bannazigaba naye nga teriro Rubongoya ye baagimuwadde bagamba mu Kampala tebannazigaba teri kaadi gye baagabye Rubongoya bamuwadde kaadi ya Kampala Central era waliwo omusajja wange ono kansala Katabu Moses ne bamugamba fuluma tulekerewo Rubongoya abaleero omugagga gyali bannange ekyo ekikomera kye yaŋŋaana okuyingira simanyi yuno bannange yuno sebo tulabira wa obadde otubuze mukama wange mukambwe nga bungi luli waŋŋamba nzije n'otagamba basirikale bo katono bankubire ku gate mukama wange bansaasire saawa bakola dda ate munnaye ffe tukola mmere ya leero biri mu Kampala obiraba awaayi mukwano gwo nawulidde bwe mulina ebikomera mu Kampala muno mukwano gwo Muwanga Kivumbi Muwanga Kivumbi tali mu Kampala ali mu Kire eri mu Ntobazi Muwanga Kivumbi ali eri mu Kira mu Ntobazi yazimba flat eri mu Ntobazi gwegenda okere kumanya nawe gizimbe mu Ntobazi olabe batagimenye iyo abasajja bakolera gavumenti yaabwe aleka naawe Muwanga Kivumbi okuva dda wa opposition era yakulira Muwanga Kivumbi nyina lisi twanywanga ffenna amafuta lumu kale kayikulu yatuwa amafuta ngenda tuli mulayi ngenda tulabwete mabega ganaba Muwanga Kivumbi ne Katumba yingira Katumba mumanyi muwulira Muwanga Kivumbi yali anziridde yingira Katumba nga ataalika emabega waliwo omulala munnamawulire bamuyita Mugalula twanywanga bonna amafuta Mugalula Moses twanywanga bonna ffenna amafuta awo kati opposition esobola okunywa amafuta ga gavumenti kayikulu yali IGP owaayi ate abantu bamutabukidde Muwanga Kivumbi nange nyina omukolo gwengenda okukola ngenda kwalula balongo bange nesigaza nemulaba kaali nyera nagambye omutesitesi saagalako Muwanga Kivumbi namugoba saagala kwayisa omufumbiro saagala ne Joli Ssenyonyi bakola kyabo sisikagana muntu munnanfuusi mu bulamu bwange bwonna Muwanga Kivumbi yali yeefundidde ani waŋŋamba nagamba Muwanga Kivumbi namuwako engatto naye akyasobola okugikanza namuwa engatto tubeere Katonga ku ofiisi ya Besigye engatto ya Muwanga oli omusango gukyagenda mu maaso gwa Kikulukuuni engatto ye yabikaga nze nyina nyenkanya naye ekigere engatto zaali nazitwala n'okutuusa kale engatto zenyambadde sobola tuna engatto zenyambadde seka nali badde nyambadde engatto ezitegereka naye Muwanga atwala engatto zange Kivumbi goba wakanyabuuza ekigundi kiko kyavudde abantu b'ebutambala omugo abantu batukesera ne bakuwa ate abantu kabi bakuzuula nti ozambisa abiri abantu baba bakuzudde abantu bakuvaamu ebyobufuzi nabyo biringa mukazi abasajja tutuuka ekiseera n'ogamba omukazi nti ono mukazi labika takyasobola kunkolera bulungi mukazi alabika takyawuliriza noga mukazi takyawulire nega kamuteekeko mujjawe noga ti kamuteekeko mujjawe nabewo omutwe gwe gunayongera negukakkana kuba mukazi bwe wabeera n'omutwe nga munene guteekako mujjawe ebiseera ebisinga obungi bagonda anika nogamba ku myalo kyebankoze nno olaba nakakazi keyawasizza olaba atandisa okugenda ngaakola ki nti abantu bebutambala nabudde balina omusajja gwe baleesa bamuyita mukiibi oba teeka mu nkola basimanti yateeka mu nkola basimanti gemunya gempulira manya gage oba yalonze malonde bamuyiteeka mu nkola basimanti ayinza okubanga nawuli agamba nti Muwanga Kivumbi yagenda ku mikolo ng'omuceere akola kubayita kitalo okumanyi mayinja nfuufu yonna bafumbira naleta basimanti teeka mu nkola bagamba kubaliko owaayi kulisaayo mubaka wa Kampala Samim Malende mukulisaayo gyeyavudde yabadde yonna ate nemwebaza okusala akaviiri nabyo akaviiri kalinga kano akangi nati kyembaddentimwateesezza tobanga salamya ayinza kubanga nkoppa wonna ali mukwano gwange ne Samimu yeefuna naye Samimu yanneefuulya naye simunyiigira nnyo ebifuzi babito bitambula yagala olanduza nga sina kyemugattako nakanduza kagende ku muntu omuki kagende kubalala kuba Samimu nasooka omulaba nga ali mu Ipsam nemugayingira ebyofuzi agasimanyi oba nabisobola nga ali mu Ipsam enkadde wasooka nomulabako lukenge yamundeta esaliifu naye takyamumanyi kati naye mukulisaayo naye mwagaliza emikisa gya Mukama Katonda emirungi gimutambulireko kubanga ate nensaba weerufu mu kaadi za Nubu sibulabamu wangi obwe kwasanga nze mbadde ngaalonda
Samimu nankubadde si mulungi ennyo ali awo nalibadde mu wakati gwagezezaako okubanirira abantu okubanirira abantu ogenda nomulya mu Masaka mu kooti nga gyeyali ali ku baana ali mu balwani kagezezaako bambi kakyala ako nakwate kajagujagu kagezezaako okuyiwawo omubiri mumbeera emu oba endala busobozi bwe nemubeera engeri gye yalwala nze tosobola kera ku makya n'ogamba nawulidde obayizi kyasi Lubongoya n'agamba olwo abantu abagenda boogera mbukaadi balazigabadda ne bagenda nga beetuma naye kati bannazigaba naye nga teriro Lubongoya eye baagimuwadde bagamba mu Kampala tebannazigaba teri kaadi gye baagabye Lubongoya bamuwadde kaadi ya Kampala Central era waaliwo omusajja wange ono kansala Katabu Moses ne bamugamba fuluma tulekerewo Lubongoya ono Katabu ono Moses abadde kansala yali ayagala na bwa meeya ne bamusindikawo ne bamugamba ti ate gwevaawo tulekerewo Lubongoya ye kaadi yagifuna dda mulimu abantu abafuna dda kaadi nga Lubongoya mwanga Kivumi naye yafuna yakota agenda kuwangula yagifuna tasobola kuwangula si buli omuntu agenda ofuna kaadi agenda kuwangula kyoyo kirabye luddawo naawe leka naawe sebo kaadi ya Nuupu bw'ogifuna nzegeraku ekyokulabirako nze mu ssomero nakeeranga nga nze nsooka ku ssomero naye nze nasembanga mu kibiina naye nga tinakeeranga nnyo mutulutulu ng'abaana gwo basookawo nga zesooka ku ssomero nenasembanga n'olwekyo anafuna kaadi anafuna kaadi nti agenda kukolaki agenda kuwangula ebyo byali byaggwawo ebyo nze kwadi ekyokulabirako gambye ku ssomero zagenda nga okuwera 10 nga oli ku ssomero neze nasembanga nebuuza maama w'omuto yali okukera kwali kuno kwambijikiraki nolwekyo maama w'omuto yali kuba kati ate omuwongo bwange bwe nakula ate nebugenda nga bugenda busaza era nyina abasoma balina ziddiguli abajja ne baneebuuza kugambye Samimu Malende yeebuuza ku nze Kampala mu byobufuzi atatuuse mu ofiisi yo simanyi nti asobola ajja tiyatuuseko mu ofiisi yo ajja ti ono simanyi yaani simanyi abwe sagala muntu mulala nalabye ate simanyi yeesimbyewo oyo kugamba mulimu abantu nze Nuupu yennyini kyokulaba ensobera oyo simanyi bamwita zaani simutegeera zaala y'omu bajja mu Lukwago obwesige mu kusooka ate n'akomawo mu kanso y'emu ate nga batugamba nze nsiri musiraamu n'eddiini y'obusiraamu ebaganda okuba bunnanfuusi ate kikemu n'akomawo zaala kasiba naye atuwagazaaki yasooka neyeefuulira Lord Mayor ate mu kanso emu n'akomawo ate kati empulira agamba nti ate ku Lukwago kwafiira waliwo abantu gye njagala okutandika okunoonya emmere gye balya nze njimma abaana bange kuba abaana bange singa batalya emmere bweti bayinza okugenda nga boononekerayo ekirala wano mu Kampala ku bwa Lord Mayor butuufu Lukwago nadde mukooye nnyo nga mpulira nkooye Lukwago naye abanuupu ate n'abadde nkooye Lukwago naye abanuupu bagala Lukwago bakyamwagala ate batya ate bamweseko bali mwezo bali mwezo asobola okuwangula Lukwago bali mwezo w'amaanyi obutiko bukonye nti ate balonda ebijanjaalo tekisoboka bagamba Kampala ayagala inginiya nze inginiya singa ate asobola okujja naneebuuzaako nandibadde mumuwa amagezi nti eyiza ku bintu bibiri aliko ekizibu eyiza abafamire ye bayinza oba bamugobye mu byobufuzi omuga tigende gwesimbe ku Lukwago ekyokubiri Nuupu yennyini eyinza okuba naye nga emigoma byabuki kubanga waliwo abadde suwadini nti asobola okukola ki asobola okuwangulawo ne bw'ovaawo n'ogamba nti ate wali wakanya okuwangula waba ti waliwo embadde wannemye ate ngende ku ngome nene temusobola kukona n'ogamba nti ate tulonde ebiki ebijanja ekirala kyenkutuma kwega munnamawulire gamba mufumbira wano waali wazze mu Buganda leka kutobolyawo abantu baawo kubanga weesimbye wayagala bamulonde mufumbira tumanye ebyafaayo bye bingi tosobola byogera era bwe nkubulya ebyafaayo bya mufumbira ne kamera eyo yinza gisuula bibi nnyo